N'eddogo terifuluka nga likyaliwo. Omuntu eyali amanyi okuyimba kakati lwaki yazaagubye Kireva gye nako kabadi bajjo sinnakubira ku simu, naye weebale nnyo bye wakoze, wayambye nnyo Kireva gye bajjo. Kati bajjo okuleeta Kireva gye nga ddugala tetwakategedde. Lwaki mwamuleese agubye? Kulaga bantu nti abonaabona, wafuneyo amukwatibwa ekisa. Omuyimbi jangu wamma nga olabikako bulungi, ke tukimanyi Kireva jje abonaabona, naye bebo abantu be yasobodde okufuna. Enkuba bagirwanisizza ngaera era waliwo agisindika, naye nga Kireva jje ddyo eddogo terifulukanga. Ekyamazima ddala likyaliwo.